tukajja de tutumudde tutuuse budde bwaki luli kati sawa ziri mmeka teri mulwari kati ziri mmeka sawa satu nendakiika kumi sawa sawa nendakiika kumi yes, okay kale tukutuusiza wadde tutuuse obudde bugenze genze muko naye ekikulu kya byonna oli waka abaana beebo kali mutuufu tetugenda twala budde bungi nnyo njagala sooka kumanya taata yangambye nti bwe yali afuluma nga akutadde agambye nti munnange genda yakaba ku mutima guba wulira otya era nawe owulira bubi naye nga tolina kyakkola nawe wakaba ku mutima tebagakulukusa nze nakabanga buli lunaku ew'omuwalabu nga okaabya lwa ku mbeera gy'oyitamu oba lwabyewali kumesenga bantu bwewaka okay ng'okaaba nga naye tolina kyakkola neweegumya nogakankole sirina kyakkola olwo okaabya ani asirisa omwami ng'akuba kasimu bwaba takakubye nga weesirisa okay kati mbeera ki mutuufu gwe yakuwaliriza ogamba nti kangende mubutuufu mbeeko kye nkyusa mu bulamu bwange era nga twetaaga okweyongerako abaana bakuze balina okusoma tulina nonyafuzi tulina okutandikawo kale ka bizinensi mwe tunajanga fiizi abaana basome nina wayi kangende nkolesa nga tunaabako obulungi okay kati kakati eyo omazeeyo bbanga ki emyaka ebiri 2 years ng'okuba kyeyo okay kale kati kakati tutuuse wano eno mutuufu nga teri n'omwamanyi lwaki wasazeewo kikola bwote nagadde nkibakubeko nga surprise era saabanyeze twanyumya netunyumya saamunyega nakava ku ssimu ne bampita nti yitawo tugende nga yeta tumugambe nti kiŋŋenda nze nesitula bintu saawa mmeka olwadde 7 jjo nesitula bintu nga bantwala ku airport noza ku airport twasimbuddewo 9:00 kitundu ogw'ekiro nga bukya oba bwa bukedde bwa bukya netutuuka Addis Ababa gye twayise Ethiopia netutuuka we 1:00 ey'okumakya twasuze tutambula kati ate awo nga tulina okuvaawo 5:00 ez'emisana netutuula bwe tubongootera mu bitebe bwe twezuukusa bwe tutyo mpolampola paka we twafunye ennyonyi era nejja netupikinga netutuusa entebe okay bwe batuuka e Saudi batuukirawa e Saudi twatuukira ku ofiisi okay waliwo ofiisi gye batutuusizaamu naye nga wakatuuka e Saudi embeera y'obudde ekyukirawo oluvaamu wemuti munyonyoga tuli mu muliro eri tanuulu tanuulu kiki kyotegeeza muliro omuliro bugumu bugumu omulira waggulu wansi oba oba tonnabimanyira bulungi nnyo nedda embeera y'e Saudi okutandika ogw'omunaana gwamusanvu gwamunaana gwa mwenda musana guba mungi kati ate kati mugw'ekkumi tugenda mu winta winta eba mpitirivu enyumawinta kyekibwa obutiti obutiti kwegamba amazzi newoba oyoza mutu noba oyoza kigabaganya oganga obakutte ku kintu ekikutaisi engalo zisanyalala ebigere bisanyalala n'ogenda mu buliri kwebaka newebika blankit newewesabika stocks n tobogo kwegamba omuntu agenda ku dduuka n'agamba njagalayo lwenzooli ayokya eri aba yeefumba abaayo and lwenzooli kuwinta oba kuwinta byonna byabeera binyogoga ebyokunywa buli kimu kiba kinyogoga okay kati otuuse mutuufu owulira ebbugumu omutwe ogulinga ogwagala okutokota kati awo bakama abo obasisinkana otya batutwala ku ofiisi okay kati ku ofiisi twali abaana 7 nga buli omu ajja n'akimako owuwe buli omu ajja n'akimako owuwe kati ekyali kyewunyisa nze nasigalawo bannange bonna ne babatwala nze nesigalawo ngendo sula mu guyumba muno obwomu
Baada ya ngano wanga ja ngatwala. Musajja mukazi mwana ki? Musajja fena abantu chima basajja abakazi tebajja kuzi office. Ndo bakirizi batambula. Oh ba. Ne basajja be bantu chimanga. Okay. Kati na atu twala. Ba driver babo baba bossi namu. Ba bossi. Kati bwe yantu ala yantu seza wa muganda we. Nanga mbabe wakati bali yo kumala omwezi. Na yoge nabira sister wange. Okay. Paka wawe bana dana ne mubuza anti batu gambi. Unakule tuyingi kati uyoge ulimisi. Luzungu mnaweza chansi ya nyamba anga walu ulita. Ni walu watu wanga ni omugamba. Kati awungo omugamba. They told me. Na mugamba. Na ngamba chitofu. Loli nye Saudi. Tetandiko walu mwezi gu. Obaba na malayu banga chife tujia kusasula. Okay. Nangi ni ngamba kakubi. Ndata kumala mwezi mulamba. Mwezi mwakwa konga bansa suwa. Nida, mwezi mulamba. Te wali ngatokula. Kubela kuchitimba. Boat yao. Kubela kale wajari ya tutewa sister wenga. Wali kwa mkozo wa mulala. Kale nga mkozo alinga. Kwa mkozo kwa nalisi bimanyo. Okay. Kwa danga ninga ayiga. Ninga lomba siya ya demu gasagala. Kwa najia kumusa suwa. Ya gendo kumusa suwa. Nga jikole mirimu jene mweze kwenye kwenye bansa sula. Kati bano webada ni banchima ni bantu wale waka. Hei, dijo ino kole la. Nenga kuna mwezi na kupa kubazi. Na wako sasude. Bas, hizi zo wele. Njaka la manya accountability yazo. Accountability yacho. Hei, kukwali kwa wele. Sibu. Ndo manya ensasa. Ensasa anya kukwa wele. Tegali manyigo. Kati aha. Otandika okola bakutwala bubo ino okola unako olwasoka kye kyaliwo unako olwasoka mutu foyingira mu chimba cha muwala bona soka wepo zandirudawa muwala natengera ntuli Saudi oma ngomanyi oyinza nokwe bakecho nojukira bijugize ntinda bikandi Saudi ngoro chichi ebulili temuli kandi kona kona kalumo bansire bati Tabidi yo. Bas. Na hiru wakubuwa wakatuka mchitundu. Uluwa uchimanya. Ata uchimanya anti katinajia kola. Uinza nungu gumuka angani kumuenda angu loza buke doge ndo kole. Okay. Sili yangu na ye. Mkama mnunji atusawoze sezani tuchimala. Okay. Kati, oina yu nakuli waduwala ngoli saidi zeju. Aha, treatment ya leo kidia bulonji nyo. Naluwala. Nalina senye gane chupa. Nenga mungi. Mkazi na mga andi mwadu. Eriwa uluwala. Akusimba panado. Ate kwa uluwala da kula gire vyo kola angabi. Iti panado siwa usipe inikida. Ate yu mkua atako. Na mkua buwati. Nemi limulujie yungira. Nata andika. Jangu kola chino. Nga damba uwa chimanyo di mwadu. Iye. Obaba akusuwa moza. Obaba kola chino. Nange simanya u. Baliba simangu. Nosigala ngo kazana. Ne kola katwaita ina kuunga satu. Okay. Ninga mbona mukazi wasimusajira magezi. Mm. Nemera yo mabolide. Ngayitanga itanga siva nga kubesimu nga zitunulira. Abana nga bajja bampitanga senyega kati omukulu kwe kujana gulako. Nambuza chichi ne mugandi mulwadde. Nanga baba kuwadde daga ne mugandi mulwadde sigenda kola lero. Naddayo. Bade awo mukazi ajja. Nale nanyongera daga enda gadali eto baya idagala chi. Nambuza afunye kuchyo kulya konze sagala. Nenga atenali dedda bali bakubaza. Namuga sagala nanga bakati omire dagato yina kya kulyo genda kolo namuga sagala ndi mulwadde. Naandika kolo sakola. Na yenkera ya mukereza nkokola. Bali abantu. Kugamba echo cha kumala munyamanya. Kale umwarabu gukicho sinze ono gambo tufu umwarabu. Natia nga nkoledde kino ne neewunya. Amakula geali ankoledde amwalabu ebisera bituuka mu bisera bya yidi baga basente ogizidi z'okusala ebisolo oba zonna zonna buli yidi kati oboli awo nga kusimba ekkumi $10 oba muzene ndoko ekkumi Uganda zonna zonnootinga Mbalombuza accountability. Yes. Okwaso kagwali kwabwerero kugumi. Nali ne 10 aha. Kati yaizo kuwa ye 10 oluse ne bawe bonana bechika bamanyo kwe kunganya. Yidi bazirira wa.
kati yo inzo gata gata ngofunye era kasente senta onoga abantu bana abantu nabo webati buli yidi bagaba okay kati ne chilala wena badde nzija na ngulira buli kimu ensawu buli kimu buli kimu ekiri mu Saturday mu yadde 10 cyange na ngamba twalira abana kali rachi wa mgendo ina musambu walinga seko nguma nika mbuje bieta kisamu ujagu ujagu walinga seko nguma sifana na babebi wei kati siriku ya gambe bana kari kasani sinzeze kaviri demwa neta atajari bawade bana kati ya bibi ya kuwade anyway, echo kirungi nyo nyo nyo. Kale, kati omuwala boyo tuli abagamba nti nno abakyala abo bazibu era bakyunya nnyo. Okubadde ne kusaidiyo. Taina buzibu. Muwadde mukwatagana. Mukolagana. Buli kimu wifi teri gikuma. Ng'oluusi batambula na maane wiki nga tebaliwo naye nga bagirese kweri. Nanga ate bagisasula. Nga bagisasula. Okay. Kati otandika okukola. Omanyo geno ine biloto ogamba nyagala kula kino na kino na kino na kino chiche wasingo kufokasinga ko chiwagama nyantu ke Uganda nga bwechiri nyantu ke Uganda nga bwechiri yes chenza ito agala kuzimba tuna kumale tuni na maliteza bas kujia kudayo tukola hey Kuruno noma mami yagenda obagwira. Obayi anagenda. Tata, mawo kiri kitanga kwachi bombye muko. Asauri de kubugumu. Aha. Anti kankati sawa ya leo. Kati process yange tufu baya kuteka mukasente. Okay. Ebera nzibu. Na ye wichibanga tusobola okudda ku meza. Nga wensobodde okubaawo emyaka ebiri. Kitufu waba wiranga kitufu tulina ekitufu ebyetaaga ebikyasigaddewo. Kitufu nga tulina obisolovinga. Era osobola okugumira embeera. N'obaawo. Oba n'ogwenda. Ebyabasajja tebiringa nga byabakazi. Taata simuwulira ku pulogulaamu ya kugenda. Sijiwuliramu nange. Ey'okugenda. Kati nga twaga tobongo na yenti agenda. Tujaga tobongo na ogenda. Tuba tugasa obongo. Soga nechi kuba mweke emyaka ngeji. Ate gwingo bazesa tu. Njagala ngwe anti we mbanko mi onjagala buli kyemba njagala wanene. Nga kituukiriza. Ngoyogera. Nti kati wano tukole bwetu tine wano wetu. Eh kati akasente kako mukole kino kyo kiveyo. Mukama matata nawo tuchina mbuzibu kugenda. Kasatu banga tudde ku meza yetu. Era nange wemba ngeze. Njagala nange ne musingana nga nange wasanze. Owulira akakwakulizo. Omusanze mulamba. Nga taliko yadde akamogo. N'akamogo. N'abano basanze. Waliwo gwe bakuba olubale. Yali nga tewali bayimbi asanzewo bayimbi. Osanzewo abayimbi. Kati wemba ngeze n'okulya ekyeyo. Singana video nga zezifulumya. Basi. Kati awo ulido obulungi niyo. Ulido obulungi. Ati kasta mwami sega wa yatu gara. Na yo mwami oyo lwaki yeta sigala. Nuso kudayo. Kati ogendo chimanyira. Abendo kodi. Na yachi kuweko. Karibu. Okay. Kali. Kati kakati ensonga ezo tuzi ulido. Karibu. Bantu chi. Aba kubele deo mbutufu waga. Guni neguni ambele deo. Nga ndi kucheyo mami ya soka mami ya soka na bana bambere do abana obondo communicate nga nabo nyo waliwo bu sister bwango bona bwo butoki de wali kali akali mmuli ya aliwa ya obo ni ba sister nga ndaba bati bo watoku ati ba sister baba bato baba bato kali sans obala abanya ya sans akali baba baba ndo eh Sans-y-en-pouler! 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 Sans-y-en-pouler!
President wa banko bacheyo Calvin Kayanja tuperedde wonyo ne tu nakatola shida kansubire watu sebulungi nkuba cheyo munange muwala wange ne ntumirako timu Sharifa ne ntumirako timu Mary Angel timu no stress ne ntumirako mama Fina we bali omutima omuyambi ne ntumirako Lania mujira muchikumba fecha petu chinyose mukama wa omukisa abalabi ba lifestyle mu subscribing mu liking mu commenting echintu kino bitufu bya dala jebidi mbagala nyo mwena mwale nyo mwe bagende amina.